to Vipers Sports Club, the Star Times Uganda Premier League Champions 2022-2023. Essanyu lya Vipers okusookera mu kikopo kya liigi eryaliwo weekend eyise, ekitende Richard Waswa, omu ku batendesi ba kirabu eno, ategeezezza nti lisobola okuddibwamu singa abasambi kino bakiteeka ku mutima nga baabika ne poliisi ku luzannyo lw'akamalirizo olw'empaka za Stanbic Uganda Cup nga tebalina ttiimu gye banyooma. Bino ebiri bya njawulo, biije biranjawulo kubanga ebyo bw'obanga osamba obeera no mu kusoomulala. Luzannyo Uganda Cup nakyo kikopo kya njawulo, naye kyenyinza okugamba kiri nti ambishoni yaffe oba ebigendererwa byaffe byakulaba nti tukozesa omukisa guno kubanga tuwangula ekikopo ekyo oluvannyuma lw'okubeera nti twafuna omukisa omwaka oguwedde, ekikopo ekyo nekituyita mu ngalo. Waboziddwa ku ky'okutwala ebikopo ebibiri Vipers n'efuuka Ssaalongo nga kirabu endala bwe zikola, n'okutuukiriza byabalema sizoni eyise, agamba nti tebagenda kunyooma poliisi lwakuba eri mu big league. Ekyo tumanyi mupiira nti omupiira ekintu kyonna kisoboka okubaawo, football tukirabye emirundi mingi nti ttiimu gy'olowooza nti ya big league na ttiimu za super zeyakola ki zeyajjamu. Nolwekyo ffe tetukitwala ebigambo ebyo tetubyawula, ffe tumanyi tugenda kusamba ttiimu yonna ey'amaanyi. Ate omutendesi wa kirabu ya poliisi era yagisambirako Angelo Nyens mukakafu nti newankubadde kirabu ye eri mu kibinja kirala esobola okutuuka ku buwanguzi kuba balina kirabu ennene zibawandudde mu kikopo kino. Ono alambuludde olugendo lwabwe lwe batambudde okutuuka ku fayino. Maji yaffe yasooka twagenda Soroti Apotini, kuva Soroti town kilomita 6 munda mu kyalo eyo ne tuvaayo n'obuwanguzi. Maji yaddako ne tugenda Pajule Padel era ne tuvaayo n'obuwanguzi nga tukosa ttiimu eyokubiri. Akasizza nga ekikopo kino bakyetaaga kuba guno sigwe mulundi ogusoose okuwangula ku kikopo kya Uganda Cup. Ategeeza nti amaanyi ga kirabu ya poliisi gasinze kubeera ku basambi abamala nga gyevuddeko babadde babasambisa Uganda Cup ate ne basambisa abalala mu big league. Kubanga ekikopo tukyagala, ttiimu nnyingi zaali zaagala, naye entegeka yaffe yali nnungi era na kati kyeba nti wano tetulina mulwadde yenna era tugenda kusamba mupiira ekikopo tukyagala. Guno ogenda kubeera mulundi gwa 49 nga ekikopo kya Uganda Cup kisambibwa nga gyevuddeko kyali kimamiddwa kirabu omuli KCC Express ne Villa, kyokka omupiira bagenze gukula mu ggwanga ate kirabu endala ne zimeruka okutuuka ku nzannya ez'akamalizo. James Manja, Data TV, Amasukuru. That trophy will make its way from Wankulukuku all the way with St. Mary's Stadium in Chitende, and Milton Karisa looking to slice a ball in. Shot! To double the tally!